ffenna lyekkubo naye nga bannange mwebale kubeererawo Evelyn Lagu mwebale nnyo mwebale ddala mwenna mwenna ababaddewo mu biti ebyenjawulo tebabadde akola nabo ku sayidi y'okuyimba ne babadde akola nabo ku sayidi ya Katemba mu biti byonna byonna ebyenjawulo banneyiba be baganda be bannyina be bannange mwebale kujjanjaba Lagu buli omu alina kyakoze webale nnyo webalire ddala naye Mukama bw'ate bwageze ate ekyo tekikyuka ku ggwe nange bwe kigenda okubeera kitalo nnyo kitalo ddala ze waliwo lebalireko eŋŋumba zange nnibaawo kwate namuwanki maama nze asigalawo kabira olunaku lwe mulireko eŋŋumba zange nnibaawo kwate namuwanki maama nze asigalawo manyi bumanya tuli kyalumu bwe buti ng'omukka sirina nga buli andabako yawandula emabbali ng'olumbafuukidde ekyenyinyalwa obwana bwange buwolume nga nsirise mbulidde mu masuuka nga bw'omukwatako obulaba oba mpulira naye nga mpaawo amaziga maaso abamu nga gabayitamu nze ndyawo fuse mugenzi era mu lukeesi ng'ennyumba ey'olubeerera mu ntwale paka magombe ffenna lyekkubo Evelyn Lagu Mukama akunguze emirembe bannaye simanyi nakumanya mbadde nsaba obani alina ekitabo kyaffe ekituyambako ku by'okuwasaganya Uncle Bossa ngenda kuba kyempaayo kitonotono teffe tetwogeza guno gugira guno tegugira banange mwebale butakoowa kulabirira Evelyn banange mwebale nnyo mukwana enkofiira gireke ebanga ogirinako obuzibu gyange ogijjeko mwebale nnyo kizibu nnyo obutayongobera oba butakabira Evelyn kubanga Evelyn ye muntu abadde ayagala buli omu Evelyn ensinga ekunyize obange eri ku sayidi eringa etakkiriziganya naawe Evelyn abadde ng'abeerawo buli bwentulira bu meseji bwange ne Evelyn essaawa zino newemba ngamba bannange kangume cumi anyway ekyennaku nti Evelyn abadde tayagala tumwere nga tukaaba ku lulwe era ng'akugumya n'agamba nze sigenda kufa naye ne bwe nnaba nfudde bambi temukaaba abadde musanyufu nagumye naye nga mwebale nnyo kumujjanjaba akayimba ka Siri Regula Evelyn yaŋŋamba okayimbanga naye nga nze muwakanya ne muga Evelyn togenda kufa era ejjo baŋŋambye nti yayagadde okunkubirako ekiro naye n'agamba akaspice tukatawaanya nnyo katukaleke era neŋŋamba kale singa yankubidde oba osanga ne byonna bya Katonda kubanga Katonda yagira era yasalawo naye ntuusa okusaasira kwange eri famire ya Evelyn mutabani we n'abamwagala mwenna abatamukooye Evelyn ebirungi byafunye mu kusomozebwa kwabaddemu bye bingi nnyo naddala na wano we tuli era bwe yaŋŋamba nti Spice banzimbidde amaka eyo ŋŋenda ewange nali musanyufu nnyo Mukama Katonda yeebale nnyo Evelyn amugye mu bulamu bw'ensi eno mu kitiibwa nga taswadde ate nga mmwe mubikoze mwebale nnyo mwebalire ddala bambi mwebale temujjangu okwo mwebale tubeererawo emirimu gyaffe girina ebizibu bingi tusoomozebwa tunyoomebwa buli omu n'akujajinga n'akutwala nga bw'ayagala naye ate batwagala basigala batwagala ate tebava wala bava mu mmwe bennyini nnyini so mwebale kutubeererangawo mu bubi ne mu bulungi ffenna lyekkubo era tumanyi mu mmwe mwe muliva abalituziika era abalitubeererawo
kubanga mwe famire yaffe mwe mutufudde gye tuli mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abatukuumire badde neerabidde akayimba ka Evelyn katukayimbe bulaini kyetutuno Evelyn tali lwejjula kubanga